kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe kama abawe nnyo nnyini ddala omukisa tubaaniriza ne ku lunaku luno olwa bbalaza olwa Mande olubereberye mu wiiki lubereberye lwakubiri so kyonna kyekiri mukama abawe omukisa mwebale kuwuliriza Manya Sakira Ronaldina atambudde ne Pastor Gerard Mukuye nga tuli mu service yaffe eno tuze tutunuulira obubonero bw'ennaku ez'oluvannyuma nga mukama waffe Yesu Kristo bwe yabusongako mu byawandiikibwa ebitukuvu. Okay, akabonero akasooka omukyala Queen of Sheba oba kabaka w'e Ethiopia. Netunulira akabonero akalala ka weather enkyukakyuka z'obudde. Netunulira akabonero akalala ke k'enjiri n'ey'emirembe Matayo 24:14 ne akabonero lwalo ke tuli okutunuulira ko ke tusanga akayitibwa akabonero k'olugendo lw'abaana ba Isirayiri mu Bakolisi ekisooka 10 olunyiriri olw'11 nga lugamba nti mmwe mutuukiddwako enkomerero z'emirembe. Nyaniriza mwenna bamaze okutwegattako nga mmole mukama akuwe nnyo nnyini ddala omukisa. Sharon, may God bless you. Miri, may God bless you. Thank you so much for being part of this service. Mukama abakole bulungi kisa kye kutumiddeko. Tubaaniriza nnyo mu service yaffe eno ey'olunaku luno olwaleero. Kansubire nti eddoboozi lituuka. Musumba Gerard Mukuye tubuuzeeko then tubeere nga abatuwuliriza mbalamusiza mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo kutwagala, mwebale nnyo kutugoberera, n'ekirala mwebale nnyo kusabira mukyala wange Divine Mukuye yazadde omwana mu kaseera akazibu ennyo naye n'amuzaala bulungi mu ngeri ya Kyebbulaniya. Katonda yatuyambye mu ddwaliro eno gemu eringa eyasembyeyo. Katonda yatuwadde wegane tukimalira mu kisa ekinene nnyo just in case nga tewali wiiru ndala eya Katonda kubanga buli omu ekyakisanyukira naye bweyogera kukako emitaafu emizibu ennyo. Omwana w'abandi ono tamutte era naawe oba okyanoonya wiiru of God. Kati abalala tolusaba bawukiwulira mu musango naye mu bufunze God is good. Yatuwadde omwana waffe ow'e12 the 12th child omukazi ono omwana ono Divine ebike 12 ebya Isirayiri. Omukazi ono agenze abakazi gye bafiira emirundi 12 n'avaayo. Si lwa buzira bwaffe, si lwa maanyi, abadde mu lutalo lw'abakyala. Ekikiisa Labour Ward mu abasajja mulowooza kigwa under the ministry amudde emirundi nga 8 naye nga neewuunya ekisa kya Katonda. Nyina lesoni awo zemba nfuna mu ddakiika ezo. Buli wootuuka mu kiseera nga kizibuzibumu obulamu buba bugenze ku kibayita number line okuli negative ne positive. Kati number line oba oyimiridde obanga 0 kati 0 yokka yeba eyina omukisa okutestinga either ku negative oba ku positive. Ku positives ne ku negative numbers. Kakati olega ku side embi eyobalagaze ne ku side ennungi. Era balina kwefubako n'otunula ku positive. Positive gibalenga side ennungi, negative bagitwalenga side embi. It is inevitable buli woba nga oli tested oba ogenda kulaba ku bubi obw'abantu ne ku bulungi obuli mu bantu. Nalemeddwa okusekiwalinga emmoloka n'emu wadde nga nategeka nnyingi, nategekanga 4 ezinabeerawo okukola omulimu ogwo. Naye zonna tezaabadde in position nga nyina okutestinga ku negative side of it. Kyokka ate neewuunyiza wakati mu ngeri y'olwali yali abantu lwebakuba zaziwagenze essaawa 3 mwabaddemu omukazi eyafubutuse
gye yabadde mu kizimbe nakka wansi ne yeesiba najja n'asitulirako ne tutuusa omukyala mu ddwaliro. Mukyala oyo yabadde wa byafaayo nnyo, mukadde ako. Omulala w'ebyafaayo gwe neewuunya, omukazi eyatuzaazisizza nomulowooza twatuuse mu malwaliro amanene tetujja kubalimbira bwereere. Waliwo omukyala eyatuzaazisizza emabega wa kiriniki emu ye nga abimanyi bulungi. olwo nga ate abakiriniki badde ndowooza abakiriniki be baali badde bakola obuli amagezi ku luno. Nyina ebintu byendimu omugezi naye mulimu ebintu amagezi bwe geesiba. Sajja sente ku ssimu kubanga saakitegeddeko. Nze nga mugamba kimu, tujja kujja enkya sente ku ssimu onjukiza. Nabaddeko ne sente ku ssimu ate neezize era terozikuumira ku ssimu. Yakati ng'awamu baagala kaashi nga tetumulinaawo w'amangu. Naye omukyalo oli ye n'atuzaazisa. Bwe yamaze okutuzaazisa kino kyekyewuunyisa ng'azadde mu dakiika 2 ku ssaawa 4 twatuuse n'azaala ku 5 ne batusiibula. Naye adde atusiibulanga wano wafunda bannange. Mugende eka. Naye mugaba buzibu bujja kuba mu kutambula. Naga motoka yiiyo gwomanyi tamanyi gye tutwala motoka, tamanyi bye we tubeera. Oyo omukazi era neewuunyisizza. Olwo ndi ku namba layini eya positives. Era togambanga nti nvudde ku bantu. Gwe buli wotunula ku negative n'owulira bifumita oba ofudde. Olina kutunula ku positive side n'oddamu agatambula. Omukazi yatuwadde emmotoka naye nvuga emmotoka kakati nzukusera etimu. Musanze ali awo agamba timusumba weebale bannange. Waliwo eyankanze nti abasumba b'ennaku zino omala gawa omuntu emmotoka tibwe ziweze essaawa 4 n'entya. Naye weebale nnyo yeewuunyiza nze okuzza emmotoka. Ndowooza abasumba mulaba we tutuuse nya. Gwoba olowooza oli pasita kitiisa nga waliwo ayeraliikirira omusumba n'okusinga okweraliikirira ekirala kyonna. Naye ebyo si bye ngenda okusomesaako. Njagadde kwebaza ababaddewo abazze bayimirira okuka mu kabeerabeera ne weerabira ebintu byonna ebirungi omuntu byazza contributingira just olwaka pressure n'owulira nga akoze obubi ennyo ate n'oba nga ofiiriddwa ebiraba bigenda okuddako. Naye saala zennyini amazima, saala zennyini proper, omuntu okutuuka n'azaala mu budde bwe butyo ne tuddayo ekiro ne tukola omukolo ogwa child naming, tutuuma omwana erinnya. Wambadde nga agenda kumubuuza bamutumya erinnya ki? Saagala kugwa olwo. Omwana twamutumye. Oba oli ku namba layini saagala kuyingira. Toyagala kutabula omwana twamutumye remember. Nga tulina ebintu bingi bye tulina okujjukira mu kaseera kano. Omwana ne tumutuuma remember. Ekirala nga saagala wadde okulowoozamu mu kwejjusa wadde okirowoozaako ne mutuuma Sejjusa simubbula mu munnamagye. Naye nze nange nnyina endowooza ezange ze ngamba I don't regret. Sejjusa kuwasa divine akinkoze bulungi. Sejjusa kubanga nzadde abaana 12 sinnakiraba bulungi bwakyo naye successfully mirundi 12 nga tukomawo, mirundi 12 nga tukomawo. Ku luno n'amalwaliro agasite kanso gatutya gaga mwe mugenda butereevu mulago 10 era nze ekyansirisizza kwe kuba nti mwakyamye we babazaalisiza tetwagenda mu ddwaliro. Tetwagenze mu ddwaliro. Awo nasiriseewo eriri awo naye waliwo omukyala awo abimanyi. Batugamba abimanyi kafulu. Awo nga bwe tulina okukyamira tuzaala omwana waffe. Katonda nansaako obukuumi nga neetala mu kiro ekyo mu kkubo okugenda adduka leeta bino kubanga nadde sobola kwetikka mukazi obugumu bwa kitalo na bintu. Secondary
wange lwe yazaalira Mengo nalaba nga azaalidde mu mbeera enzibwe ennyo kati nga nina okukyusa olwaddako ate kyewuunyisa era tukiyingizaamu mwana tetubuyingiza mu kintu kyaffe mpozi nga tuleese bebi nti tubeerawo nkutume naye oba musajja mukulu nga ffe tukuzaala bino tebikwatako tetwagala eryo ekkolero obwana tebulina diringizaako wadde akatono eyo industry ya Katonda so nga nyina nange okafiiramu kabeeramu but we thank God anyway mwebale nyaade batusabira abali online church aba church members UCC United Christian Ministries Iramari Ministries God bless you so much mwebale nnyo abantu mwenna waliwo n'abatandise okungulira ku byenda so olwaleero musumba tuli kutunulira lugendo lwa Isirayiri wiki ewedde twagiwunzika nga tunudde amakulu nga tugambye nti byonna ebyabaliko byali kyakulabirako nga tugambye nti Isirayiri ye Bakolinso bawe ekyawandiikibwa nakigabye naye nja kukibaddiramu Bakolinso ekisooka essula ya 10:11 nga Bayibuli egamba nti ebyo byabaliko byatubaako ffe byababaako bitubeerera ekyokulabirako ffe abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe oba ez'ebiro n'olwekyo twagala tulabe ebyababaako bye tuba twewala wanga oli waliko okoze statement ti omuntu ow'amagezi ayigira ku abalala bamubeerera ekyokulabirako nettaba nga kabaata embaata akato kagenda ne kagwayo ne kanne waako ne kagwayo n'akalala bwonna bumala kugwayo nga tebubuusa lwaki bano tebadda ekyo kyekyokulabirako kyenyinza okukuwa nti examples nkulu nnyo mu bulamu njagala nnyo storytelling babuliro ka story okay tugenda kusomera naye eno part ya lesson I'm a teacher and a primary teacher bw'olya talina stories zagamba baana is not a good primary teacher aba mulimu gwe gwamusindika anoonya kyakulya naye real primary teacher tukozesa figures tukozesa learning aids kati figures of speech tukozesa n'ebintu ebirala okay kakati luno lugero focal stories empologoma yatuuka nga yeerwaza olunaku lumu naye mu kwerwaza nga kyenoonya empologoma eno yali nkulukulu nkadde ng'amaanyi agagoba tekyagalina kati olw'okuba amaanyi agagoba yali tekyagalina neeyiya akakodyo ke yayiiya kakwerwaza neesalawo erwale pologoma neebika ng'ateeka paka waazo neega ndi mulwadde ndi muyina ye atajje kundaba if anyone does not come to see me ojja kuba owedde munange empologoma mukaweefube yeewo kwagala ensolo zijje buli eyajjanga omulaba teyaddangayo buli eyajjanga omulaba n'ayingira mu nju yingira ndi bubi buli yayingiranga mu nju ng'emulya buli yayingiranga naye akasolo akamu ke bagereesezaako nti kagezi ko bwe kajja ne kalaba kawakayima ne katunuulira ebigere nga tekanaba kuyingira mu nju ne kalaba nga ebigere byonna byabadde bigenda bugenzi nga tekalabawo footsteps nga tekalabawo bugere bwatunudde eno nakalaba obugere bw'embisi yayingidde tekalaba bigere bya mbisi nga bitunudde eno ebyente byayingidde embwa biki nekagamba bugere bwawo obujja mu kayumba kensolo ndaba obugere bungi naye mu kayumba katono nga wa ente zonna na biki nga bijja bitya mu kayumba kano I see the footsteps bakayima namubuuza oli otya obukuluma empologoma gweyongedde jangu nemugamba abo bonna abali omwo mpaako njogereko nabo tekuliika ayinza kumbuulira temperature kempologoma bali maziga tebagana kwogera gwe omulwadde n'osobola okwogera nabakabira omulwadde ne boogera nekamugamba muzeeyi ojja kulyanga balala ojja kulya buli musiru naye tolira mwana wa Kayima kati olugero lutegeeza ki ng'olufunyemu kyokka musomesa ndi teacher wa primary okay ebyokuyiga bingi ekisooka kwe kubeera omwegendereza
ndaba Wakayima ng'ali critical okuba nti asaayo omwoyo asome ebifuutu steps z'abanne n'atamala gayingira alina obubonero obumulabula lwaki tebuwese kakati omuntu omugezi leero bwe batugamba mutunulire Isirayiri tunuulira bye tuba twewala bye baakola kubanga yabajjako obwakabaka ey'ekizampo nnene nnyo ne twebuuza abo bajjirako ki agamba ndibajjako obwakabaka buno mu Matayo 21:44 ndibajjako obwakabaka buno obulibala ebibala n'embuwa eggwanga eriribala ebibala byabwo so digi gundi beera serious ku speed tolwawo nnyo ndibawa eggwanga eriribala ebibala byabwo kakati lino ggwanga ddala lwaki babujjeeri ne babuwaffe kati bwe tuteebuuza kibuuze paka ne babutuwa fene tukumba bukumbi nga tugamba bikulire wamu tufe tuli mu kisaafu omanyi kati omanyi Katonda yayagala bwe yayagala ensi eno n'okuwaayo naawe ne tuddaawo seeyeeya ngenda mu ggulu baana museeyeeye kati oba okyacakala ebyo byonna sooka weebuuze byoseeyezaamu balina gye baabikukumbye ne babireeta ne babituwa kati bwe bamala okubituwa twebuuze baabibajjiddeko ki obwakabaka buno babubajjirako ki baleke babutuwe era n'omutiini agunoonyako ebibala okumala emyaka egi esatu manya gubaddewo emyaka 3 egyo emyaka 3 nga gyayogera gyegiri emyaka ng'abuulira enjiri ng'abuulira Abayisirayiri asobole okubajjako for a cause. Bible yagamba season. It was out of season. Kirabikanga ekiri fair. Weyagendera okebererako ekibala. Kirabikanga ekiri fair. Naye nga bano baabuwa ayagala bajjemu ekintu kye bayita season. Era ekitugambisa nti omuti agukebera n'atagusangako kibala n'agugamba omaze emyaka 3 ozijjagala buzijjagazi wano okuza gakoola. Naye Bible yagamba naye teyali sizoni ya muti ogwo gwe bakolimidde okubaliramu ebibala. It sounded unfair. It is an injustice. Tekirabika bulungi, tekiwulikika bulungi omuti ng'ogulumbye mu sizoni etali yagwo n'ogukolimira ne gukala. Kakati bwe gukala atuwo tubale ebibala ng'ekyo kyonna kyayagala ffe tuyige nti God is a God. Bwe tuba tukola ebibala oba bwe tuba tubala to bear fruits in season and out of season, to pray in season and out of season, to kolonji in season and out of season, enjiri tujibulire in season and out of season. Obwakabaka buno season is zituyamba kukyekinga naye bwe bituuka kubala ebibala tuyina kubeera full time fruit bearers. We have to yield 100%. Tuberenga guli omuti oguli mu Ezekiel 47. Okubala ebibala byako buli mwezi. Mu buli mwezi out of season. Ate era guli erine mu kitabo ky'okubikkulirwa gwe muti ogwo ogw'obulamu. Kati ogwo guli mu Ezekiel gubala. Kristo agambira we temusobola kubala bibala ye Yohana 15. I am the true vine. My father is the husbandry. Yeah, the farmer. The farmer. The vine husbandry. Era weche ekigamba husbandry musumba omanyi lwaki akozesa husbandry mu King James. Husbandry has much to do with the service. Services ezirwendalingi omusajja eri omukazi kakati engeri gy'obikolamu services ezo kibaita husbandry. Nga bw'owulira father tekitegeeza kuba nti yakuzaala naye source na kino husbandry means to render services to someone nga gwe keyateeka nga gwe olina okumupuluninga nga gwe olina okijjamu ekyenjawulo nga gwe okisalira gwe okiteekamu ensalosalo gwe oziyiza mukoka kyava muyita the vine husbandry. Akozesa ekigambo ekyo mu Bible z'Oluzungu naddala mu King James. Ekyo kiraga basajja kiki kye balina okukola nti bw'akozesa husbandry ku nnimiro ategeeza to cultivate. Cultivate kitegeeza
to get the best out of something. Ennimiro gicultivatinga ne producinga oba ogijjamu ekintu ekyomuwendo. Kakati mwe bawala mmwe never get married to somebody who cannot cultivate you, who cannot get something good out of you. Atasobola kufuula kyabbeeyi, atasobola kutransforminga, kukwongerayo. So geddeyo Isirayiri tugitunuulira olugendo lwe yatambula, tugamba lwe tutambula mu mwoyo, balutambula mu mubiri, tulutambula mu mwoyo. Ensimbuka gye basimbuka tebasimbuka awatali mwana gwa ndiga, ngera batasobola kusimbuka awatali mukama waffe Yesu Kristo. Era bwe batandika okusimbuka tulaba ki ekiddako, mbu ne bagaana okusimbuka nga tebalina bikozesebwa. Ebyo byonna tubiraba, ne bagamba waakiri obutagenda mu lugendo. Tulina okutambula olugendo luno n'ebyobugagga nga tutambula nabyo, naye nga the primary cause for the wealth is kusinza, to worship with them. Kusinza nabyo. Eyo ye kuva 10:25 jja kulaba nga baganya okutambula nga tebalina kyakuwaayo. Ekyo kikulu nnyo okukyetegereza. Then 11 bapulayinza omusaayi, 12 balidde omwana gw'endiga, 13. Kati ku 14 olugendo lutandika mu ssula ye14. Kati mu ssula eno ye14 bw'ova ku lunyiriro 11 Bayibuli egamba, ne bagamba Musa nti kubanga otulese tufiire mu ddungu, kiki ekikutukozezza bw'oti okutujja mu Misiri? Kino si kye kigambo kye twakugambira e Misiri nga twogera nti tuleke tuweereze Abamisiri? Kubanga kirungi okubaweereza Abamisiri okusinga okufiira mu ddungu. Awo wokka tusooke tulowooze. Obaka mu Maliyonero 13 Musa n'abagamba nti temutya, muyimirire buyimirizi mulyoke mulabe obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera leero, kubanga Abamisiri be mulabye leero temuli balaba nate emirembe gyonna. Mukama anaabalwanirira nammwe munaasirika. Mukama n'agamba Musa nti kiki ekikunkabizisizza? Lwaki onkaabirira? Awe twagala musumba batandise okutambula olugendo, the journey. Olugendo balutambula, Mukama abajja mu busibe. Bw'abajja mu busibe, they are coming out of captivity. Bava mu busibe bagenda n'okuyimba, naye ne basanga immediately ne basanga resistance eya Red Sea. Basanga ennyanja emyufu. Bwe bagisanga ne beegomba okufiira e Misiri. Gwe buli kantu konna koolaba ke tuyitamu tuli mu kwozaamu. Twabagambye endagaano enkadde y'empya ng'ebikkiddwa, empya y'enkadde ng'ebikkuddwa. The ability to remove the seal of the Old Testament, eyo ekigisobozesa bagiyita the spirit of revelation, omwoyo w'okubikkulirwa. Kaakati biibino basimbudde, naye okusanga resistance beegomba okudda mu busibe gye baava. Just resistance nga tennabasiba, naye okwanticipateinga nti bagenda kusibibwa, ekyo kyokka beegomba gye baava. Kaakati eri Bakolinsi agambye temwemulugunyanga nga bo bonna ne bafiira mu ddungu olw'okwemulugunya. Olugendo lwe tutambula abooluganda lwa mwoyo, naye batugambye ekyokulabirako kyammwe ky'Abayisirayiri. Bwe beemulugunya bafa ne baggwawo. Tewali kintu kitutemudde ng'ekintu ky'okwemulugunya. Tewali kintu kitemudde Bakristaayo ng'okwemulugunya. Mu Luzungu bakiyita batya okwemulugunya? Complaining, groaning, grumbling. Ekintu ekyo kitukubye. Abooluganda beegomba, omuntu ava mu bwasingo nga yo bwe busibe bw'alimu, bw'atambula akagendo n'afumbiro, olusangayo any kind of resistance, ne yeegomba okubasinga. Singa nasigalayo natomera, kubuulira natomera,
natomera no buli hado gye tusinkana mu lugendo naddala nga tumaze okununulibwa buli resistance gye tusanga eriwo okutugumya. All the bitter situations we go through, they are not supposed to make us bitter, but to make us better. Ekyo kyokka mukimanye. Tuzze tusoma mu Zabbuli 148 omuyaga ogutuukiriza ekigambo kya Katonda. Nga Katonda yagutumye yagusindise. Nga yagusindise kutuukiriza kigambo kya Katonda. Mutunuulire endaba gye mulabamu ebizibu. Nga bwe natandise ne number line, spiritual number line. You can even draw it. Kati mu spiritual number line luno lugendo lwennyini. Bw'olokoka twali many miles deep in negative, on negative side. Naye ne wabaawo eddoboozi eryayogera nga ligamba oh stop there about turn. Buli awulira eddoboozi lino n'okyuka n'otunula ku positive side eya number line oba omaze. Kati eyo gaapu ya negatives tulina okuzitambula. Negative naye bino byonna bikubalirwa okuba musumba kangeze bw'oba ng'obadde ne ng'oli mu negative gw'owalokokera ng'oli mu negative 10 kyajjaawo teyali mulokole n'ayongerayo kojjaawo teyali mulokole n'eyongerayo naawe toli mulokole ne weeyongerayo ng'oli mu 10 kaakati enjiri eddoboozi ne lijja mujja gye ndi mwe n'abakooye n'abazitoowereddwa nange n'abawummuza gwe n'owulira eddoboozi eryo n'okuba abawutaani n'otunula ku spiritual n'okyusa n'otunula sayidi eri abava eddoboozi wadde oli mu negative 10 mathematically ekyo kikubalirwa okubawa positives ezo zonna tuzibalanga positives kyokka in actual sense in reality oba toli mu positive side oba okyali eri ku negative side ng'otambula otunudde positive naye the mere fact nti okyusiza direction nekikubalirwa bwe butuukirivu bwe tuweebwa obuwa olw'okuba twakyusa direction bwe tuti ne tutunula ku positive side ekyo kyatubalirwa okuba obutuukirivu naye tekitegeeza nti tubadde mu positives until tulina imparted righteousness and imputed righteousness. Very good. Choba bawulira. Imparted bagituwa buwi. Tubalibwa, we are counted. Ne tubalibwa. Then imputed tukola okujustifyinga kino kyebatuwa. Kyebatuwa. Atawo ne tubaako kye tukola. Kakati wano wonna otambulawo. Otuuke mu reality ey'obulamu bw'otambuza. The difference between you and a religious person eri mu ngeri egi nti gwe wasalawo tutan wasalawo ebibi byo bipaakinga n'obisiba wamu n'obikuba emabega n'otambula otuuke ku musaalaba otambule otuuke wali ku zero kuba bayibuli ega yeetowaza okutuuka to become nothing. Nothing is zero. Yesu yeetowaza naye mu kwetowaza kwa alina we yakoma yafubutuka eri mu positives yava mu butukuvu okuva eri kitaawe on the side of the positive nga ajja tuli abali mu negative bayibuli ega yeetowaza up to nothing bwe yeetowaza yakomawo ku zero tasobola genda beyond zero awo waayima okwogera abali mu negative mujje abakooye alisuwa atya nti eyo gyakutte wakooya amanyi kitaawe amaggwa ge yateekayo kubanga mujjukire tetwagala bagamba bayibuli egamba in fact Katonda okuva lwe yasiitaana okuyitayo omuntu gye yeekwese balya ku miti baddukidde ku miti bambadde ku miti babadde mu miti gye bamwanukulira oli wandi eno eddoboozi eryo eryasooka lyalema okugjayo omuntu mu mangu Katonda n'alaba nga yayogedde naye ng'era omuntu ayogera from a distance n'akubayo amaggwa era amugamba amaggwa n'amatovu ensi geneekubaliranga awo naakola atya ahadeninga obulamu obuli mu ttale ahadeninga obulamu obuli mu muntu yenna bw'ayinza okwekwekera gweoba weekwese mu kintu kyonna weekwese mu mirimu eyo yonna yonna yateekayo ebifumita bw'oba weekwese mu kulima weekwese mu ki ng'ekyo kyokka kikulemesa yonna waliyo ebifumita bwe weekweka mu kuzaala bifumita
bwe wekweka mu butazaala n'olowooza oli seefu bifumita whether you produce 1 2 3 or 12 or 15 ffenna amaggwa nga tuli ku duniya wano gatufumita naye kristo ekisa kye kyekitutikkula amaggwa kyekimwetikkisa amaggwa engule y'amaggwa therefore we have a journey to walk tulina olugendo olutambula ku namba layini kaakati enjawulo wakati waffe n'abannaddiini obutuukirivu obwaffe nti ffe tusazeewo okukola bawutaani ne tusiba ebibi byaffe tubitwala ku musaalaba eyo enjawulo teri mu kwonoona ate saagala ogambe nti kati afuuse wa kisa no wandiika pointi eyo no nze mbalaba bonna buli omu ndaba bulungi olusalosaloze kaakati enjawulo y'omulokole omulokole asobola okwonoona ye omulokole asobola okwonoona naye enjawulo ye gy'alina nti akyuse akutte ebbaafu agenda mu kinaabiro kati omuntu akwata abakyafu tasobola mukwata tarestinga akutte ebbaafu nakyangwe na sabbuuni tarestinga akutte ekyangwe n'ebbaafu atunudde ku direction y'ogenda mu kinaabiro agenda kunaaba era toyinza kulangira muntu akutte ebbaafu n'ekyangwe agenda mu kiyigo n'ogamba nti oli mukyafu oyo tebamuyita mukyafu bamuyita muyonjo kati naye bw'asiriwala n'ayimiriza n'agamba olwedde bampise muyonjo n'atatuuka mu kinaabiro that is the tragedy kakati abasomesa ekisa ku extremists ekyo kye bakubbako bakuyimiriza okutambula okugenda mu kinaabiro okwekolako lwaki kubanga kyokoze okyusa ogenda mu kinaabiro bo ne bagamba kyatubalirwa nti buli atunudde mu kinaabiro amaze okutukula kikubalirwa n'abantu bonna bakikubalako kyoli muyonjo naye you have to go ahead n'otuukiriza obuyonjo bwe bakugambye oba bwe bakwogeddeko oba bwe bakulowoozaako eyo yenjawulo bano ebibi byabwe si bisibe bano bisibe kati omulokole bw'omwenyigirizaako ennyo ayinza okukuweterako singa gwe opaakinga ebibi nga bya bwenzi n'obiteeka mu kagoye n'obyetikka n'obibeba nga bingiko eruli neetikka ebitabo nali jogera ku kirala togana nekyo yakimala ebintu bino nze ndi soba twabiteeka mu kajanja tuyige kakati singa mpaakinga ebibi byange nga bya bwenzi nembibeba nembikuba ku mutwe kakati amuyimbi n'agamba omigugu gyo girete eri yesu atalemererwa kati mpaakinga emigugu gyange ngitambuze ngitwala eri yesu atalemererwa kati ngitwala wa ku musaalaba my sins nzitwala ku musaalaba okukomererwa buli omu yeetikka omusaalaba gwe ebibi bino bifuuka omusaalaba mpaka ng'obituusizza ku musaalaba kakati talemererwa mpaakinze bwenzi kati mba ntambula nkyali mu negativu ntambula enjawulo yeeno gwe bonna enyigirizaako ng'oli mwana muwala tuli mu layini ffenna tutambula talemererwa kakati gwe n'otandika muwala gwe okunsoomooza nze kino kyempaakinze bakiyita bwenzi nze netise bwenzi mbutwala ku musaalaba sinizini transit ebibi byo mbitwala nga bolaba ekimotoka kya kasasiro nga kitwala ebintu ekiteezi wano tubiyiwa kiteezi mu abali ku mawanga ebisaaniko tubitwala kiteezi wabaawo ebigenda bimansuka ku kkubo kikuyitako akacupa ne kakkuba ne kagwa mutwe ne kakugwa mu mutwe kakati abakasasiro babaki bakasasiro n'obakutama mpaka nawe lwolifuna kasasiro ate n'obayita kakati talemererwa kakati zino zira sins in transit ekibi nga kiri mu bakitwala ku musaalaba the garbage collection point is the cross kakati bwe baba bakitwala wabaawo kano omuwala akwenyigirizaako akufumita obubeere fumita obunankani bwaseka bwakuba mwagatagira bwagiragira kati ebyo byakolakola ebyo byonna ogenda okuwulira akakutiya kati akutiya bwe kagwa gwe n'ofuna olubuto oli muwala tuli mu layini tutwala walibwa tugwala ku musaalaba
kakati gwe bwofuna olubuto ova mu layini oluyimba ne lusigala talemererwa talemererwa kati nza kufunyisiza olubuto nekabira Katonda Mukama onsaasire munnange tongoma mu maaso go Katonda nakkiriza okunsonyiwa ebibi byange Katonda bwansonyiwa ebibi nensigala nga layini etambula talemererwa kati gwe naweteddeko ofunye olubuto layini njivuddemu ova mu layini osigala okolima alokokamu ki luno olubuto lwani olubuto lulwe nekyekoza mbu kirokole era tayinza genda mugiru tombulira nabalokole ono nateekayo talemererwa agenda akaaba taata munnange sikyesobola binyize kanzije Yesu kanzije joli naza n'omusaayi Katonda gwoba okyali mu layini wagivuddemu okolima Katonda nayanjuluza engalo ze okulisiivinga omwana we musumba kyogera tukole ekibi ekisa kyeyongere no get me well nti mukubo tebasiriwaliramu kyengezaako kugamba ojja kufuna olubuto bakufunyisa olubuto ove mu layini ekivubuka kyenenye kyegayirire Katonda asaasira buli muntu yenna Katonda addiramu enkumi n'enkumi z'abantu Katonda amuyingize mu bwakabaka nga gwobivuddemu weesitadde mu lugendo luno etutambulamu tolina kukulambolinga kwonna tolina kwemulugunya tolina kwekwasa olina kutambula olugendo lwe Bayibuli kyegamba buli omu yeetikka omusaalaba gwe angoberere. You carry your own cross, your own. Don't carry your pastor's cross. Don't carry your HM's cross. Don't carry your choir leader's cross. Don't carry my cross. Mukuye Gerard's cross. Kakati abamu mufaabina n'emisalaba gye mutasobola okugwabonabona nagwo ate ne weetikka n'ogw'omulala. Ekyo kyekizibu yenjawulo gye tulina kati we tukutuusa wali ebibi ne tubituusa ku musalaba musumba ekiddako kukola kutya kukomerera bibi byaffe. Kati mu lugundo luno we tutambula abamu bakyetisse abamu bikunkumuka ate toyinza bagoba mu bulokozi era toyinza gaa nti abalokole baba abaaki abalokole tebabakuba nnoga tobanyigira mu kitole n'okoza enva obulokole Bayibuli agamba ayimiridde Bayibuli egamba njogeddemu ng'omusumba Ana Bayibuli egamba ayimiridde yekuume zikulwanga agwa aleme kugwa ekintu ky'obulokole Bayibuli egamba mutunuulire nze mmwe mwenna enkomerero z'ensi mukole mutya mulokoke kaakati bw'otunuulira abantu obulokole bukulemye totunuulira musumba totunuulira church totunuulira kintu kyonna however mukuŋŋaane together. When you go to church those are your brothers but when it comes to consideration to think to meditate or meditation ngo meditating about to salvation lowooza nga ali omu mmwe mulowooze ku Dawudi akuba Goliath bw'omu ate oluvannyuma kwaye mwegattako kabaka amwegattako n'abalala. Strike alone and enjoy with others. Victory can be celebrated by many, but victory cannot be established, cannot be accomplished, cannot be made, cannot be done by many. Many can join you. My celebration is our celebration tebetaga invitation. Na yabo kulwana ne Goliath bebetaga invitation. Tuli mu lugendo abooluganda tutambula luno olugendo buli omu yeetisse mugugu gwe kati gwe bw'ogenda ng'okolima waliwo oluganda gwe nawulidde ng'akolima kale kanfe enjala tulabe munaagenda mu ggulu kanjife sigenda kuddamu kubanyega wadde okukubirako kasimu ddala bw'aba musumba kandabe nfe nzabo bwe batyo mbaweereza emmere nga mbadde ngifunye bwenfuna omuntu yenna blessinze I bless somebody naye nga saagala bintu byakundowoozesa mbu bwe sikuwa ngenda mu geyeena era nange saagala kirowoozesa mulala yenna nti bw'atanyamba agenda mu geyeena
Musumba kitegedde kyengamba. Point yo njifunye. Tuli mu lugendo tutambula. This is a journey, we are sojourners. Batuyita batambuze Oluganda mbega iriranga abayise mu Petero ekisooka 2:17. Mbega iriranga abayise okutambula nga mwegendereza okwewala ebintu byonna mu kkubo ebisobola batekako empitambi. Waliwo olunyiriro olugamba the sins which Israel entangles. Nga bwe tulina olufulube lw'abajulira bangi tweyawuleko buli kibi ekyanguwa okwegatta naffe. Waliwo ebibi ebyanguwa okwegatta naffe. Bebulaniya 10. Ng'oteredde kati ng'olina kutambula ng'otunudde wekka ng'oyanguwa ng'ate omutima ogusiiriize. Nalinga nwana n'okwaka ate n'ensanga akatabo ka magazini nga kuliko omwana omuwala asibye ng'ayambadde nneka tanga keleya cheek ndozwa nawo obumanyi bate manyi nze kaze calculate fe tuli kuba ku mwala gwe nakivugo. Okay. Kakati nkasanga akatabako neti kule bitabo. Of course mbade ne unye ngeri giwetikanga amazi Aboluganda bwe bali bwe bati. Okay. Babera ne bitu ingira n'emigugu n'afuluma najo ne mu church ne kimulemo okwetikula. Kati akatabako nalina obulwadde njaka lasting body lasting ngombiri kuntande ku pressure ngakutami omubiri waliwo kutama nobula nokugamba wayo genda ngogamba ki ngogamba magala tambula kati ze nkumukazi mujewa ebyo biseera nga ndi awo ndina mulokole genda kakati nwanagana n'okwaka nsisinkana akatabo ku street kakati ate nendaba omukazi nike mukutte musibye alina kisambi anyirira bana natunula akatabo netunulira akatabo nentandika okweyokeza kanange ensobe eragawa kati abawandika bino n'abawandika bino laba oteeka otya obuwemu bwe buti ku kkubo naye nga ekikazi ekiri katabo kikutte eriiso banywerezaawo ne nga akalira banoono mwana wa muntu abazadde bamuzaala ne yeebamba ati eyali anakuwadde ne ngamba kammeka muzeeyi eyali abutundako ye kagumu munaye nga sisasula katabo omutwalo nga nsasula omutwalo ntutta akatabo netegereza ogukazi bannaye kanjake nayaka nga ne bw'osuula mu nnyanja amazzi gannindako nabumbujja n'enviiri ne zisenyuka okwaka kuyina levu zaakwo tubadde tugamba ki olugendo luno nga tulutambule nga twegendereza nti tuli bayise omuyise confidence ye eba ntono ku bintu by'omu kkubo n'empaala gy'apaala omuyise bw'aba tabuuzizza asoma obupande. You may fail to read the Bible, but you may listen to other preachers, you may listen to other people, but guides ne bakuyamba. Twogera ku bubonero kakati bano abaana bavudde Misiri basanze resistance basanze ekisomooza nkuddira mu Bayibuli egamba the Bible has never promised us a safe journey everywhere. Ne bw'onoobikula okulagawa we have never been promised a safe journey, but at least God promised us a safe landing. Yatusuubiza okutuuka emirembe naye teyatusuubiza olugendo olw'emirembe. Immediately bakava e Misiri basanga nnyanja myufu. Oli yannyonnyola n'agamba nti Katonda bw'akuyita takuwa map akuwa campus direction. Kadde mwokatanye Katonda bw'akuyita takuwa map akuwa campus direction kubanga map yeeraga emigga n'atabayisa sayidi eri nga waliyo Abafirisuuti ennyago nga bagenda kubakuba n'asalawo Katonda abayise wano awali amazzi. Excuse me, God will never send you anywhere where his grace will not be extended. Tale kusindika wantu nga tagenda kubibaamu. Katonda tayinza kutoba alokole ebyewunyisa ebyo nabyo nakube nga tayagala otuuke gy'olaga. Nakakayanza omutima gwa Falaawo nakuba naleeta ebonyobonyo nazikiriza naleeta ekiro nakola ebintu ebiwakana n'embeera z'ensi. Obudde ne buziba emisala awalala nga tebuzibye. Gwe wali olabe ku nzikisa erittanjebo enzikiza gye bayoola ne mu bbaafu nga toki bw'ogikuba ne bw'ogisaamu amanda enzikiza yennyini bw'ogikubidde tegiwa gaapu wadde okwaka. Basanze abeebalamiza Abafirisuuti lwaki? Mmwe ensonga gyawa mbu bajja kwejjusa.
bajja kwejjusa nga basanze entalo mu kkubo. Tayagala kwejjusa. God does not want regretting. Katonda tayagala abantu kumwejjusa. Kyokka ekikwewuunyisa eri abatiisizaayo entalo olw'okwejjusa n'abaleeta eno gy'abazizza abagoberere n'amagaali ge n'ejjeeri mu lunyiriri olw'okusatu n'olwokuna agamba mbuntere neefunire ekitiibwa. Ntere neefunire ekitiibwa ku Bamisiri essula ya 14 okuva olunyiriri olwokuna. And I will harden Pharaoh's heart, and he will pursue them, but I will gain glory for myself through Pharaoh and all his army, and the Egyptians will know that I am the Lord. So the Israelites did this. Okawulidako abayise eno akakanyiza omutima gwa Falawo. Falawo atera agoberere yeekolera ekitiibwa. Mu Lwokutaano yatyo bayisa mu Bafirisuuti ate nakakanyazizza Abafirisuuti nga bagenda kulwana nga bajja kubatta. Olugendo lutandika ng'obulabe Katonda bwe yeebalamye omwana w'omuntu mu lugendo Mufirisuuti. Natandika okwogera ku Mufirisuuti. Jjukira bino tebinnatuuka eri Goliyaasi bamukubye ejjinja. Tukyali mu Kato olugendo lutandika. Tukyali mu masimbula. Naye ng'omulabe w'olugendo Mufirisuuti. Era nze saagala muntu nzikiririza mu Baxter kyagamba. Agamba you cannot teach end time without involving Muslims. Abalabe b'olugendo nnamba emu si nnyanja myufu. Ne Katonda n'atuuka okubeebalamya. N'agamba sigenda batwala mu Bafirisuuti. Bagenda kwejjusa. Kangende mbayise mu nnyanja emyufu. Nga ye amaze ogifunako solution. Ng'ennyanja yagibuulidde edda what is going to happen next. Ng'akatambi kaawedde edda bano bali kulipule. Musumba ekinnuma kye kino. Be bagenda baatuuka ku nnyanja emyufu ne bakaaba olunyiriri lwa 15. Mukama ababuuza mu ssula 14. Mukama agamba Musa nti kiki ekikunkaabizisa? Lwaki onkaabirira? Katonda ng'abuuza ng'atalaba nnyanja. Mu Katonda you don't have any reason to cry. Ng'ogyeko amazima omerevu ge tukola nga tuli mu kusinza. Tewali nsonga yonna eteekeddwa kutulugunya n'ekukaabya mu lugendo luno nga tutambula. Why? Alina ansa. Musa omugogo gwe yalina kyekyali ekisumuluzo ekigenda obayisa wakaabira. Bamubuuza kiki ekikunkaabizisa? Tolaba akutte ekisumuluzo kyasongesa ku kufulu eyabasibye. Ansa zonna Musa yali nazo. Bayibuli weegambira nti teri kikemu abooluganda ekibakwata okusinga bwe muyinza. Era awo wennyini eri mu kyawandiikibwa kyaffe mu Bekolinsi ekisooka essula ey'ekkumi. There is no temptation that may come your way or that can come your way. Man's engagement, man's ability to overcome. Katonda buli kyalese ne kijja musumba. Abaabaze nga calculatinza amaanyiko nti kajja kisobola. Gy'oba okisobola. Tasobola kukemesa bikemo byange. Nange tayinza kunkemesa bikemo byo. Amanyi Mukama sobola. Kyokka tayagala tugwe mu kkubo. Era bye sijja kusobola abazze kunzita nga nkimye. Naye bw'aba si wa kunkima amazima gennyini what you are going through is horror. You go through. Kyoyitamu kirimu ekituli genda yitamu. Somoka. You are with the solution. Omuggo ogulina. Musa bamugamba lwaki onkaabirira. Kyokka Katonda alabira ddala ennyanja ekintu ekyo kirumamu. Naye Katonda naye ekimubuuzisa alabira ddala you don't have any reason to cry. Oba omufudde musiru. Oba omufudde omugayaavu. Oba omufudde atamanyi kyakola. Ali negligent. Katonda atafa. Era kye kimubuuzisa mu 15. Lwaki onkaabirira? Golooza nze simanyi. Kyova olaba Yesu yasisinkana obuzibu eri mu Matayo. N'agamba olabamu ababi.
if you are evil mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi muwulize babi bannange wulira mubi sinze kuyise bayibuli yeyogera bwetyo Matayo 7 kakati mubi munnange wuliriza olaba naawe mubigwe oyiya nogamba omwana wange tayavula nagenda ku kinyeekyo basimayo toyi gwe jayo omwana oyo mubi wulira mubi peyini gyolina olaba gwe mubi mu baana abangi nga bazannya mubi munnange owulira wabaawo eddoboozi lyowulira nga omwana owo si yakaaba n'osigala ng'okola emirimu gy'oba oyoza owuwa olukaaba n'obuuza kiki omwana abadde ki banno obwabanno obwedda bakaaba nga tobuuza nti babadde ki gwe mubi taata Katonda ali mu ggulu ye atalina pulaani ye atasobola kuyiyiza ye atasobola kusapurayinga na kusapurayizinga Katonda yatayiiya kyogamba agamba olaba mannange n'amalanga agago okuttala agambala tegayambalako nga jjajjange Sulumaani tegayambalako ne jjajjange Sulumaani teyayambalako ng'amalanga walulabe lubawe nneme kwogera bwogezi kubanga omukutu gwalabiseeko abadiventi nga bangi nnyo okay Matayo 7 olunyiriri lwa 7 n'olw'omwenda naye olw'omwenda lwe lusinga which of you if his son asks for bread will give him a stone ani kumu omwana wo ng'akusabye mugaati n'omusimba kiyinja bad mother or if he asks for fish will give him a snake oba n'amusaba ekyennyanja n'amusimbamu omusota. Can you imagine? If you then thou you are evil know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him? Nga njagala okumaliriza olugendo luno luli mu kwesiga Mukama kaye mwe ababi mmanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi talisingawo nnyo taata okuwaba abamusaba emisana n'ekiro. In other words, omuggo gwaffe ffe tunyiikire kusaba tweweeyo byalese bijje guleke gukunte kati ate oba oneesala mayinja nsiibye empaddeyo nsabye neekoze buli kintu kyonna nkoze niwooko mbulidde enjiri nkoze ebyetaagisa obwakabaka naye mbeera nga ejjabuzi awo olugira nga nkuba bawutaani sikyuka kudda mabega naye ngamba bugambi oba gukunte ate mba naakola ki ekirala oba onookola ki kubanga akugambye yenze mulyango gw'endiga bwe kiyingirira ne kikutuukako wayingira mu mulyango n'oyingira mu ddundiro lye ekintu kyonna kyalese kiyingire ekyo kigenda kukugasa ekyo kiba kigenda kukuyamba mulimu ebintu byemukabirira oli ku nyanja myufu ennyanja emyufu ewoominga kutta bali abagoberera bano ewoominga kutta Bayisirayiri ekajjuza egamba ngendo okumira olwaleero ng'ebyennyanja byonna ebiri mu nnyanja emyufu biri mazina byesibye ebigambo olwaleero emirambo gigenda okugwa wano kijjulo Katonda agenda kugabula sharks Abamisiri bebata sharks bezitagenda kulya bebakaaba abagenda okusomoka bebakaaba bano abagoberera bebayimba ekintu ekyo kinnuma Abamisiri basanyuka essanyu lyaffe ne tukaabamu amaziga gaabwe ekyo kiruma waliwo okuwanyisa okwo twekubagiza ng'abandi ekubazizza bebayimba anti era olunyiri luli mu buulizi oba nga lwogera lugamba nti nalaba abalangira nga batambuza bigere nendaba abakopi nga bebagadde ku mbalaasi okirabe nga mulangira ebintu bibuze atambuza bigere omugezigezi n'abulwa ekyokulya emmere kino kitegeeza ki bane God cares. Ntera okwagala nnyo njagala nnyo abantu abambuuza engeri gye mbeerawo kyagala nnyo kuba sometimes mbeera n'abantu 20 ewaka luusi kati waliwo abana abagenda mu kyalo ennaku omu yakagenda mu ekisinga 2 abana bali mu kyalo kakati tuliwo 15 naye oluusi tubeerawo n'abiri kati njagala nnyo omuntu ambuuza obeerawo ati atalina nnimiro Kampala kuno amazima gali nti God cares beyond what you think okusukka gwe kuli kyoyinza okulowooza
nze mbabulira twekuume emitima gyaffe gireme okweraliikirira. Bayibuli etugamba strictly, let not your hearts be troubled. Emitima gyammwe tekyeraliikiriranga. Lwaki? Kireeta okufa. Okweraliikirira kutta. Era Bayibuli egamba kutta naye bwe kusse kuba kussa muki? Musirusiru. N'olwekyo tetweraliikiriranga. Tubeere bavumu okweŋŋanga tomorrow, okweŋŋanga ekintu kyonna, okweŋŋanga any challenge of the day. Mbabuulira what makes life are the challenges. Twayogerako wano nti obulamu omutali kusomoozebwa simanyi bwe bwandifaananye nabwo. Tebuba bulamu. Kyekibuyisa obulamu kwe kubanga bulimu positives ne negatives. N'olwekyo temutya obunene bw'omutwe gwa Goliasi gwe gwali omukisa eri Dawudi. Ejjinja ne bwe yandikayuza rivansi lyandikubye kubanga ogutwe gwamuprovidingira wide surface area. Ekyo tokitya. Ennyanja emyufu yali ewoominga kutta bagoberera. Yali tegenda kutta bano. Ebimu by'okaabira ebikuli mu maaso tebintendinga kutta ggwe. Byagala kuteeka bwe wabawo kolido Mukama gya designinze go through. Waliwo ebirala ebijja byagaagadde byagenda okukutulako nga tebijja kuyitawo. Kiyamba ggwe. Bipaagi tikikuyamba. Yiine ekaaba ennyanja ewoominga kutta bali bano be bakaaba. Naga Musa agenda okoone ku muggo amazzi gaveewo manya ku mazzi. Abo be mulaba enkya temugenda kuddamu kubalaba. The mere fact nti gw'olaba ku balabe bo ekyo kiba kiraga nti olina obulamu. Waliwo ataafuna mukisa kulaba ku balabe be. They killed him. Naye gwe nga balabe bo bataddeawo. Ekyawandiikibwa kigamba kitya? Mu Zabbuli 23 mu maaso g'abalabe bange. He prepares for a banquet. He prepares a banquet for me before my enemies. Ateekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe. Kati goyagala bafe. Goyagala baveewo. No enemies, no banquet. You want a banquet? Let the enemies be there. Katonda ye yagambye kiri kyoleese mbw ayagala kulaga kitiibwa kye. Ekitiibwa ayinza obutakiraga gwe wakiraba e Goseni. Era wajja obuvumu obugamba olutalo si lulwo, olutalo lwa Mukama. The battle is not yours. Ne kye bagamba yimirira buyimirizi. Tebagamba just mukozaamu. Tebagamba kakanyala ng'ow'amagye. Yimirira buyimirizi kitegeeza stand still, be strong and know. Beera muvumu. Ku luno mu nsi y'omwoyo kyebaga stand still. Gwe tofaayo. Baleeta kintu kino. Be steadfast. Be steadfast. Bakuma muliro bakume. Baleeta ki acid baleete. Ekyo kibayita okubeera steady. Lwaki gwe twekutteko w'amaanyi. Katonda abooluganda w'amaanyi buli weeraliikirira oba omwambudde tomanyi gwe wakkiriza. Ate era ne Sitaani ekyo kyanoonya okulaba nga gakaawokaaba ofeekeera onyezeera okola buli kakikya. Naye ekitiibwa kya Katonda kirabisibwa nnyo senga Sitaani wabadde alowooleza nti ogenda kaaba n'ofunawo oluyimba olutendereza Katonda. Sitaani oba omukubye ebbulo ennene nnyo. Sitaani oba omukubye ebbulo. Therefore tubagamba tutya? Twagala kubaza mu maanyi. Olugendo olututambula waliwo ekyokulabirako. Tulina olubaawo musumba luyita blackboard. Tulina blackboard. Tuddeyo ku notisi zaffe tulabe example. Beemulugunya ate nga solution weeri. Bakaaba amaziga, ezziga lye litonye tolizzeeyo. Okaabira amazzi ate you are producing tears. Tears is also a liquid. You are adding tears on the water, on the sea, n'ofuna bigger volume. N'olwekyo tokaaba. Amaziga Katonda ge yagamba okussa mu ccupa ge maziga ge tukaabira mu kusaba. Kati either gakaabire mu prayer oba gakaabire mu kizibu. Buli wokaabira amaziga go mu kusaba ng'okaabira Katonda, ago ge maziga agalina amakulu. Abalabe bo ge bakaabiza ago tegagenda mu ccupa. Era ago tegawoomerera. N'olwekyo mikwano gyange, we encourage you. Buli kyoyitamu kyonna Katonda akulaba. Golooza lwaki abantu ab'amaanyi bafudde? Kale be twalowooza nti b'amaanyi. Gwe ng'okyali mulamu. Katonda alabye gw'osobola ebiseera bino ebisembayo, gw'ojja okusobola ebintu byonna, gw'ojja okusobola tribulations eziyinza okuddako. Gavumenti eno gw'ogenda ogisobola mu biseera ebifaana bwe biti. Twagala kubasabira okubazzaamu amaanyi. Crusade yeegenda kubaayo. Temutiisibwa kintu kyonna. Crusade ejja kubaayo.
ku ssaawa 5 ku 5 kitundu awo depending to our preparations. Aba baweereza amaloboozi agalimu omuliro temutya mugu forwarding. Thank God. Thank God. Mukomyewo eno. Oli ne bw'aba avumye. Mwabamu temumanyi kye twogerako tujja kusinga emphasis giteeka ku crusade tuzze tuwaayo warnings ku buli ddiini. Twatandika n'Abadvent. Kati ng'oyagala kutegeera nti Abadvent tebaliimu wadde akooyo wadde akamansuse gwe buliriza gundi zaabwe nga baanukula bavuma buli kivumo naye fe omulimu gwaffe tuba tugukoze era tebakulimba nti we are discouraged era mbabuulira bwe muba batuza mu maanyi mulusabire busabizi so si waligamba don't lose togwamu maanyi nze ndudde mu ntalo z'okuwakana ennansana baaleetako ne wirubaalo y'amayinja ne bagipaakinga ku crusade nga musiraamu yagireese naye bankubayo limu ate we mbanyiize mba muzibu nnyo kwolwo Katonda nsaasire nenyiika naye mba nkyatandise okuyiwa omuliro bo baleese wirubaalo ne zireeta omusirikale ng'alina pisito saamanya nti mulokole omusirikale n'aŋŋamba nsumba mpa kazindaalo nenkamuwa naganze ndi mu security nti buli akanyugira ejjinja wava ejjinja wagenda kuddawo sasi n'abagamba eno mmundu n'agizaayo n'addayo wansi ku crusade. Bwe nalaba ku mmundu nembuulira n'ebyajjo nabuulira essaawa nga 2 n'olwekyo nze Katonda azza nkuuma bw'atyo mbadde ku mizigiti tuyitiddwako embizzi tukubiddwako ebisapatu twekweseeko wansi wa crusade twebuzizzaako ne tufungiza empale okugulu okumu nga twagenze n'essapatu ne twambala n'ettopi n'ogitunuza eno n'oyita ku basiraamu nga baga wallahi ya Mungu ageze ayite wano mwe temumanyi kyali buyoga obuuzanga musumba Bone olutalo lwatwawula nenjatuza abantu abalokose ajja tinagamba musajja dduka ekyo kyowulira baziina bagenda kutta ggwe katili fi sabilillah mujje tulwane mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Emmotoka nalaba naline musumba Bone buli omu yakwata liri kati nze nasembayo nga njatuza abantu ye alinnya ndala ne batwala naye baba bansazeeko kumpi nsigadde nga bw'omu ne zireeta omusajja musumba yamumanye malyawo basitula bizito mugaggaga ali mu nnyendo mukadde oyo oba mamwitezeekayo oba zekeeri keziya mukadde oba keziya yaleeta akamotoka Pajero short najja ng'alinga atomera buli omu ne bavaawo n'enninnya n'aŋŋamba linnya mu kukyusa emmotoka wokka nga mumalirivu okutomera omuntu ne tuva mu buyoga nga bannange bonna badduse nga sirinaako buli omu ng'amanyi bamuse. Sumba Bone yasigala nsabira busabizi of course ab'omwoyo we baba yasigala nsabira naye oluganda yakola obuvumu tugenda okutuuka mu maaso ng'avuga Pajero short ne tusanga road block n'aŋŋamba totya akafumva ako katono nyenda kalinnya gwe bwenywezi naye ngenda kusooka okuba nga abatomera balayira Allahu akbaru Katonda yannyamba omwoluganda yabatunuzaamu emmotoka ne basaasaana abagudde n'akuba enfuufu bwetyo bwe ntuuka mu Masaka olwo olukuŋŋaana nalwo nga luwedde naye era nga mbaatuzza mukwano gwange Abdulakim Semakula yalutegeka kakiri wakati mu basiraamu nemmala okubuulira aya zange zonna nenzisuula nenjogera buli kyonna kye nalowooza nti kifu abasiraamu ne baga wallahi tagenda kuyitawo tulabe gy'anaayita. Bwe namaliza okubuulira abooluganda ne beekolamu omulimu ne bafuna emiggo abooluganda balokole nga bakulembeddwa Razak erinnya liryawe nga ye yabakulembera nenninnya emmoloka yange abooluganda abalokole nga abalala bali sayidi eno abalala bali eno buli omu n'omuggo gukoma eno abalala bali mabega abalala bali mu maaso ne bawerekera emmotoka mpaka ku kumpi ku kolasi bwe yatuuka ku kkubo ne bagamba vuga
nenkuula emmotoka naye ng'abasiraamu tewali n'omwayinza kubanyega booluganda bakaaye nga balina kuntuusa kaakati nze kyova olaba nsanyukira abooluganda ne waaba tannakyuka nnyo nze musanyukira lwaki ajja kuntaasa akyuse nnyo takutaasa nga bakkuba akyuse nnyo agankuma omusota gujja ne gukuluma n'agamba ngumalamu amaanyi ngukuula amannyo nguyiwa palpukavite nguyiwa obusagwa nguyiwa eno bakkuba abamendekooti bayinza okukuttira ku yeekaalu ab'omwoyo ennyo era nze mu kulusedi sitera kutambula nnyo n'abaffe wano ku UCC baba bagenda kusaba kabaka menya amabi menya omusiraamu atuka pasita mumenya kakati ate Masaka mbwe mba mbuulira mba mulala nnyo lwaki Masaka ne bwombuuza ebibuuzo ebingi kikumala okuggisaawo gwe ebyo bikumala ne bakutwala abakusitudde ye Masaka enjiri erina okubuulirwa mu bulungi oba mu bubi. Therefore mwetemutya kwati kwebyo byonna byembagambye owulirawo ekirungi manyi owulirawo okutya kwonna naye abadiventi mbategedde leero nga bakambwe abadiventi bennyini baali nga tebavuma naye bano bamasimu ne bavuma bayibawe balemeddwe okuddamu ekintu kyonna. God bless you. Naye bishopu naye tumwebaza ye yataddewo wano ku platform ennene buli lankyawa mugenda kuteganga era tuli ku badiventi wana ate mu crusade tugenda kukwata ku baki abadiventi tujja tumale okubatereezaamu kubanga tulina kukwata ku ba Jehovah's Witness naye kale bakadde bakanafikawo bwe tutawa response kubanga abalwanyi bannaffe babadde amasasi eyo bagafuna nga bagaforwardinga. So by the way, thank you online church okusharinga message ezo kubanga zisokodde abantu ate buli mu Pentecost nga mbulizi wanjiri temumanyi kye tukola naye muli kitegeera oluvannyuma wandifunye video ezo ne weteekamu akasente nebo tompawadde okusaba byonna bikolemu copies kola byokeseemu jamu ebirungi jamu ebintu bibabuuze kuba buli omu ayigirira ku sabiti bino bye twayogedde ku NYT teri abiddamu. Therefore kati tugenda kudda wali olutalo tugenda duza ku mainstream ku lankyawa muzeeyi yasazeewo tuluteeke ku mainstream si lutalo as such naye abanalufula olutalo nja ddulowoozaako ng'olutalo mukama abakole bulungi naye ng'ago ge makulu g'ekkanisa Musumba. Ekkanisa buli we tubeera obumu nga batwagala nga ebintu bye twogera tebirina gwe bisokoola nga muli mukwano gwansi ng'oli mukwano gwansi tuba tetunabeera kkanisa tuba tetunafuuka kkanisa gye yayogerako. Twagala ng'ekkanisa wabeewo abagifitina wabeewo abagiwalana. Kakati ffe wa information nze kampabuulire nze namala omwezi mulamba nga mpulira rediyo ya prime radio kwe ssaawa zaabanga ng'emu ey'abadiventi eri enaggulu ndowooza najja nakumbyo eri eyo zaabanga emu nga bataddeko program abasumba b'abalokole abakka mu nnyanja nga baleesaawo ekisajja bwe ekyabawanga amaanyi ekyajja kiyamba ng'era bano omusumba male bapekuka nabo kakati ye tamanyi mulimu omusajja sibanyaani agenda musumba male yamutambuza mu muzigiti awo obujulizi eri musumba male atwala muzigiti awa ba muzigiti obujulizi eyo gundi musumba bazze bagimpeereza kakati ye Majimoto nze Majimoto yennyini nawanga abasumba amaanyi ngalabasembaga Allahu akbar nentunulira balaba ekivubuka kito n'emyaka teginnawera batunulira kitambuza ate yandibadde pasita batudde mu muzikiti no ne male naye atudde mu muzikiti male nakujjamu obwesigwa era linda bulinzi ekinaddako nga tuuse ku bapentekooti namale namuggyemu obwesigwa ye mu pentekooti nali manyi mu pentekooti ate abo natugenda kwewawagula kuba wawagula ku kikolo byonna apentekooti bye batakkirizaamu tugenda kuddamu tubikeberere mu Bible. Kati kino si kyammwe mweka abadiventi we are checking our doctrine si kulwa nga tulekebwa emabega
kyekitutwala ku mukutu wali ku crusade kyekitutunuza ekiro temulowooza nti fe obuliri bubi tioba twazindibwa ebiku naye tugenda kukola omulimu guno tugutuuse operation double check tugenda kucekinga last chance buli doctrine tugenda giwayo last chance nga tukozesa bible tumaze ebbanga nga tunoonyereza maze ebbanga mu njiri tuzze tusoma ebitabo nsoma buli kitabo kyonna ekyabalabe n'ekitali nsomye ebitabo bya Jehovah's Witness batambula basensera ennyumba namba bagivuunika ebyo byonna tugenda kubyadressinga naye mubeere basanyufu Katonda agenda kukola ekintu ekitabangawo however twakawangulayo endiga 2 n'enzaatu z'obulokozi omu ali Ntebe amanya twagawandiise era gwali Entebbe covid bwaggwa wano twataddewo tulina mikwano gyaffe abataddewo bible provision ya bibles nga buli alokoka okuba simu obanga oyatulidde ku video eno nojja nokima bibles from all denominations. This is the last chance. We are the last church. We are preaching the last gospel. We are giving everybody the last chance. Oliwademba okweddamu neweekebera tetwagala jjajja yagamba tetwagala biruddewo tetwagala kiki twagala otubuulire kakati tubadde tulina kutandika ku kipya naye olw'ebibuuzo ebingi ng'oluganda bye bababuuzizza ne babiforwardinga tugenda kubyanukula twebaza Katonda nti omusumba w'Abadiventi omusumba yayanukudde musumba muwamaanyi n'endiga zayanukudde mu bukambwe nno obw'ekika ekyawaggulu akuuma sabbiiti naye mukambwe munyiivu mu bivume ebingi naye nze nsanyuka lwaki tubakubuulira ate lyanyega kyandinumye nze waakiri wootalokoka waakiri nvuma era abooluganda bawulira ebigambo bye tugenda okuwulira n'otalokoka nvuma y'ekivumo saagala nze engule ya bwerere ja Krista ngambe kulikayo batunyola ku nsingo ow'ennakatu ow'enkajja ow'entamu enjalirire ndikuma okulya nekulya omwoyo neggulu we ligenda tukola so mikwano kana akawungezi tukamaliriza sumba basabireko twebaziza olw'ekigambo kyo omuyinza w'ebintu byonna tusaba otuwambaza amaanyi okubeera abalwanyi ab'olutalo olusembayo the last battle the last gospel the last chance omwoyo omutukuvu tukwebaziza olw'abaganda baffe abayimiridde mu ngeri zonna ayi Katonda omulamu abateekako data Mukama bawe omukisa muyinza w'ebintu byonna abatusabira Mukama bawe omukisa abasheyalinga obubaka buno Mukama bawe omukisa abanyiize ababugabana n'abalala Mukama bawe omukisa abasisinkane bakole bulungi mu linnya erya Mukama waffe Yesu amen. Be blessed. God bless you so much. Mukama bawe nnyo omukisa. Twesimye. Amen. Amen. Finish.